Latifu Sebagala yagambye mbuno mbu amaanyi g'abantu ge gasalawo kubanga amaanyi g'abantu g'amaanyi nnyo okusinga abantu abalina gundi abantu abalina amaanyi. Ebyo ebintu wabyogera ne mu 2021 nga weesimba ku Seggirinya wagamba bw'oti kinajjukirwa. Era kyembadde kakasa bulungi nnyo nti wana Seggirinya ne banna abalala bonna basobola okugumiikirizaako. Bajja kugumiikirizaako kubanga bajja kwongera okulaba kubanga kino ekyange si kya Kawempe North kyokka. Wabula kya ggwanga lyonna kya nsi yonna. Era ebyofaayo bino byonna. Wulira Nakigwanyizi. Kino kye Disemba yonna munno. Kwanza nange oli mukwano gwange. Ojjeko bino ebyokusoma. Weetaagayo emyaka emeka mu Palamenti? Ndowooza kijja kusinziira kubanga mu kusinziira okugenda bannakawempe nali mbagambye mu nteekateeka zonna nti ndowooza mu 2-3 jja kuba tumaliriza enteekateeka zokka. Nolwekyo Bannakigwanyizi mu politics ono mujja kakasa Seggirinya teyakuwangula abantu be Kawempe baaliwo si be bawa Seggirinya ebyo bye mutandise musimanyi mbuno omusiraamu abantu be Kawempe basiraamu seggulo abantu be Kawempe basiraamu se mwaka guno si be balonda Emmanuel Serunjoji mbo 2-3 otufuga okuva 2 gumu okutuka 2-3 okuva 2 gumu paka 2-3 okakasa wamma byebyo Yesu yagamba ngenda kuzimba ekkanisa eno ku Lwazi n'amaanyi g'emagombe nga tegagiyinza ne mulowooza asaaga ayagala obwa kansala bwa Nuupu n'agwa mu mativu nnyo okusinga NU okusinga MPR mu Palamenti bamugula ne bamuwa ono Nambooze yagamba Museveni mbuno azimbire bakadde be era bali mu kuzimba. Nalabyeko kagundi ka Veve Secretary General Veve yagambye ekitebe kya Nuupu kizimbiddwa amagye gabadde awunga gajja waawo omanyi abadde akirambula Katananga yambadde jaketi y'amagye tujja kukozesa ebyammwe tujja bakozesa mujja tuya mbwera abantu bulijjo bagamba nti waliwo ow'amagye yagulawo muddangamu mutumanyira wano mbwolo Veve mbwagezaako okwokesa Nuupu ab'amagye be bazimbye awo oddangamu olunaku lwali lwa Sande wamma lwe twasoma ku Magenda n'Amadda Part 1 Amagenda n'Amadda Part 1 twali mu kitabo kya Genesis twasoma Genesis chapter 15 verse 13 nga Mukama agamba Ibulayimu mu luberebere sura 15 olunyiriri lwa 13 abaana bo ezzadde lyo lirigenda mu nsi engenyi mu nsi ey'obugenyi mu buwambe balimalayo emyaka 4 ndibazza oluvannyuma lw'emyaka egyo ndibakomyawo nga bagagga naye ate n'ensi eyo eribabonyabonya ndiginenya. Okimanyi Misiri yagwa Misiri eyo Egypt yabeerako superpower nga yefuga ensi yonna Farao yafugako ensi yonna nga bw'olaba Amerika kati ekyagisuula okimanyi kiri mu bunnabbi Mukama yakigamba Ibulayimu okubonyaabonya Isirayiri ng'eri eyo kyekyasuula Misiri kubanga kwolwo lwe bavaayo Farao bwe yali abagoberera yabagoba ne kurimu da kurimu be bagoberera abaana ba Isirayiri bonna ne bafiira mu nnyanja. Ofisi zonna ezali zikutte ensi bafiira mu nnyanja bwe bamala okufa
Misiri negwa paka leero teddangamu kuddangulu. Ate Isirayiri yali egitegerera yali egenze kuba be baali bakoze tekinologiya yenna ebiki wakati mu buddu obwa Faraawo ne bufa. Misiri negwa paka leero. Now naye nga Mukama yakyogera n'akigamba Ibulayimu mu ssuula ey'e15 olunyiro lw'e13 baligenda ndibakomyawo. Twali twogera ku magenda n'amadda. Katonda waffe, Katonda we yamanya amagenda go n'amadda go. Kwolwo twagenda mu Genesis chapter 28 29 saate 2 ne saate P. Genesis essula eya 28 eya 29 eya 3 ne eya 31 zonna twazoogerako awo engeri amagenda ga Yakobo n'amadda ga Yakobo gonna Bayibuli egoogerako. Amagenda tegaali mangu, n'okubeerayo tekwali kwangu, n'okufuna bye yafuna tebyali byangu, naye Mukama yali abimusuubiza. Naye Katonda takola muntu kyegyo. Katonda talina Jayden. Bw'oba oli mwana wa Katonda, Katonda takuza muntu kyegyo, era Katonda talinayo Jayden. Wakati ng'omwana agenze n'omukisa gwa Ibulayimu nga ne Isaaka amusabidde ogugwe nga yeye Yakobo, Mukama amugambye nga teyabeerako Jayden mu bintu byonna bye yakola. Era bw'onoosoma bwe bagenda ewa Faraawo nga Yusufu amututte wa Faraawo, yamubuuza n'amubuuza oyina emyaka emeka? N'amugamba muganda wange saagala kwogera ku kintu ekyo, emyaka gye nnyina mbonyeebonye. Faraawo n'amubuuza wange, n'amugamba Faraawo mbonyeebonye, genza otuuka okulaba omwana wange ono, ennaku zange zonna zibadde za kupambana. N'amugamba okay, kakati funa okuwummula. N'abatwala e Gosheni, which is Kololo oba Buziga oba Naggulu, n'abateekaawo ne benjoyingako. Yusufu yenjoyingako obulamu ng'ali Egypt awo nga mutabani we yakutte ekintu. Naye awalala wonna agamba muganda wange nze ebyange byakupambana, Katonda talinayo ba Jayden. Era bw'oba omanyi mbu osabye kakati oli Jayden oswadde. Katonda talina ba Jayden. Mbaddeko ku balokole, mbaddeko ewo ku service y'omusumba bamuyita Sekate abeera mu bitundu by'ekyebanda awo. Agambye mbu bagenze mu State House mbu ne balobinga PDM, mbu abasumba bonna bagenda beera awo ku church bayanjulira abantu PDM, mbu n'abalokole mwafunye PDM. Buli mulokole yenna gende wa Pastor Sekate yalobinze. Mulaba campaigns n'abagamba ez'abalokole. Sekate ekyebando wekyebando Sekate kansirike muli mu PDM abaana bali mu kuggwerawo mu Best Hotel eya Martin muganda wa Ntaganda. Abanyarwanda bali mu kwonoona abaana baffe. Muli mu PDM mu kanisa nga mutugamba ensi n'okujjula kwayo bya Mukama, Mukama yagaggawaza. Mukama tabagaggawaza, PDM ye bagaggawaza. Muli basajja ba Katonda, mwe mudde musinike ebinnyo. Amagenda n'amadda ga Yakobo yatuuka ng'agenda n'anoonya waateeka omutwe ne wubula, n'akwata ejjinja n'alyezezeka bw'ati, n'ateeka oluba ku jjinja. Omusajja aweereddwa omukisa gwa Ibulayimu. Isaaka yamusabidde. Mukama yagamba Ibulayimu mu ssuula y'e12 eya Genesis nti ngenda kukuwa omukisa, nga gwe mukisa, n'abaana bo bonna mbawa omukisa, n'amawanga gonna ag'oku nsi bagenda kubeera bazzukulu bo, bonna bazzukulu bo. Ensi yonna okuweebwa omukisa gunaayitangamu ggwe. Mukama ayogera ebintu bino nga Ibulayimu tannaba kufuna mwana, naye Mukama amusuubizza abaana abalinga omusenyu gw'ennyanja. Katonda yamanya amagenda n'amadda, bw'ayogera ekintu kiba kiwedde, lwakuba ayogera ebintu nga bigenda kubaawo nga tebinnabaawo, ye n'abikubuulira ng'ebiriwo.
yaba amaze okutagetinga amagenda n'amadda olwalero bwe tutandika kukayanira Ibulayimu omusiramu akunnyonnyola bulungi nti Ibulayimu nabbi Ibulayimu balina n'olunaku lwe olwa Idi Aduha abakristaayo nga twatandise kukayanira Ibulayimu tusobola n'okutuga omuntu ne tumuggyako gundi Ibulayimu si musiraamu Ibulayimu si musiraamu Ibulayimu mukristaayo Ibulayimu omuju omwebbulaniya omuyisirayiri kati nayinza okuba nga takkiriza Katonda nga takkiriza Yesu naye tomwogerera ku Ibulayimu omwebbulaniya nakusanga ngozanyira ku Ibulayimu ne Yesu bamugamba ne bamugamba gwe gwani ayogera ffe tuli bazzukulu ba Ibulayimu Yesu n'abagamba ekyo tekibamala muyina ate okwongerako nze ne bamugamba wabula mutabani wa Yozefu bw'otoolekerawo olugezigezi mwana gwe ozaalidde wano nga tukulaba mbuna ate naawe tukongere ku Ibulayimu naye Mukama yakimugamba mu ssuula ya 12 eya Exodus eya Genesis nti ensi yonna ogenda kubeera jjajja waabwe buli ggwanga lyonna ery'oku nsi mwebyo bye mukayanange gundi ng'amadiini ggwanga ddamba waliwo eggwanga ly'abakatoliki waliwo eggwanga ly'abaprotestante waliwo eggwanga ly'abasiraamu ffenna tukayanira Ibulayimu olutalo oluli mu Middle East olwo olw'ebizuka simanyi gundi yaweerezaayo bakayanira Ibulayimu kiri mu Exodus 12 Genesis 12 Katonda yamanya amagenda gaffe n'amadda eriyo abaju abatakkiriza Yesu era nga bo tobanyumiza Yesu wo naye ku Ibulayimu bafiirawo abasiraamu Ibulayimu n'omwogererako n'omwogera obubi nga waliwo omusiraamu n'oyogera ku Ibulayimu nabbi Ibulayimu balina n'olunaku lwe basala ente 7,000 miliyoni 7 ez'endiga zigwa n'omusiraamu omwavu kwolwo waakiri asala y'akachikeni n'akawaako mulirwanaawe waakiri ne mugabanako akasambi waayi jjajja waabwe Ibulayimu ate jjajja waabwe neera naffe jjajja waffe mino musaaga Mukama yamanya amagenda gaffe n'amadda olunaku olwokubiri olw'emmande twali mu Zabbuli 63 ne Zabbuli 121 awo wonna waliwo amagenda n'amadda Dawudi yagamba ndi mu nsi enkalu wakati mu ddungu nga nkunoonya ayi Mukama gw'amanya amagenda gange n'amadda bwe neebaka bwe mba ntuuse ku buliri bwange nsooka ne nkulowoozako nga sinneebaka Katonda ow'eggulu Dawudi yayogera ebigambo wano naye ng'ayogera ku magenda n'amadda Mukama yamanya amagenda ge n'amadda olunaku olwaddako olwokubiri gye bannange olwokubiri twali tumaze okufuna information y'aba MP abaali amu Nuupu olukwe ne bagenda banaye abantu mumbuuza ne mugamba banange pasta omu yaŋŋambye pasta sooka ombuulire noonya abantu bonna abayiseemu Sseggona sinnamulaba Sseggona bamuwadde kaadi nzirike kuba omusajja osaagala bamuwe kaadi banaye kaadi ziri ku mutendera gwa local government ogwa bameeya ne bachairman ba districts ne bakansala baabwe n'abamagombolola ba MP kaadi ekyali wano mu kifuba tewali yali agirabyeko byebyo munnange so ba MP tebannabawa kaadi era twabawo MP akulimba mbuno yafunye kaadi